chokubiri twagala okutunuulira abantu abataagala kunaaba abateesa baffe boolwaleero katwogere ku bantu abataagala kunaaba naye nga bannaffe olwo ne basinze kulusimba ku basajja abasajja tetwagala abasajja tebaagala kunaaba kyogere obantu oyogedde ekituufu ate n'okikyusa abasajja temwagala kunaabanaye twagala okumanya abantu lwaki tebaagala kunaaba abantu lwaki tebaagala kunaaba abantu si buli omu abamu abataagala kunaaba lwaki tebaagala kunaaba abataagala kunaaba ebiseera ebisinga kabeera kazenga kuva mu buto we baamuyitanga okunaaba jangu onaabe ng'ateekako yanaabiranga ku miggo kati ke kaze ne kakula kuva mu buto nga tayagala kunaaba abasajja era basajja kubanga abakazi era omukazi omusanga kazi tosobola agamba tyana epozi nga mulalo naye omusajja yakoze leero oleggulu empewo emukutte kanebakaja kunaba kumaca kumaca empewo kuni nasigala ku mulimu nakumawo nenaaba kituufu maama abasajja tebaagala kunaaba abamu semanyi kuba atuwangana owanaaba biki byowulira eyo kuba bano babeeramu tobiwulirako kati gwe gyeko abasajja ate oba abakyala abakyala banaaba n'olwekyo okunonyereza kwandibanga kutuufu oyinza okuba nga yes anaaba naye nga natural takozesa kyokuba nakyo kikulu naye nga balabika banaaba obutanaaba kuli mu bavubuka bana bahingire bikira abavubuka myaka 18-20 eyo ansibira muno empale bebatanaaba naye kali omusajja omukulu alina omukazi we n'abaana be alina obuvunanyizibwa oteeka okuddayo ewaka nomumanya nti kati bafuyino wano amazzi gagano wano basinyewe bati amannyo nkoze eki ngenda kunaaba nkoze eki nebake buliri bwange buubu nesi basajja nti omusajja buliri bwange nesosesi wano cwi nyingidde mubuliri kirimubavubuka bana abavubuka ati obuvubuzi gino emyaka emito naye mabegakaawo twala bakondoza bali yali bweyogerero bakirekaawo ababodaboda nga banwaza munaabwe yali musajja natuludde walo naab'omu kalitunsi kalitunsi abaloole bavuzi baloole oba yali nateete byali ku tivi nga banaaza omusajja naye omusajja gwe banaaza yali mu myaka 40 kugenda waggulu kakati ati awo ekikyo kiba kitya kiva kububa nga talina bantu bamufaako kangeze katiza wemugambye nti kisinga kubamu eyo tenda egi aba bavubuka ayinza okuba nga talina maama oba talina muntu ali awamufaako kati nga oyo omusajja w'emyaka ayinza okuba nga naturally talina muntu oba amwagala amufaako amugamba nti naye tonaabye tojja kwebaka wano nga tonaabye okitegeera naye oba n'omuntu akufaako kubanga olina mami olina girlfriend olina omukyala ojja kunaaba ng'akwagala akufaako ojja kunaaba ojja kuwonya bulungi esebo kyeŋŋamba abavubuka kibaletera obutanaaba obayo oli nga yekabeera kaze ng'awunya naye nekyo ekibalemesa abamu obutanaaba enyingiza ya ssente asobola okubanga omusajja agenze na wabekati abakubi b'amatafaali abatisi b'omusenyu ngaabo afunye 15 aba 15 ezo okugjako olukumi okugula kisabuuni afazali akubayo ekikoma n'asulyawo nalimu okulayo wadde n'akawowaako akemmekako olukumi oba yeekubeku abatanaabye abeewo nekimuleetera okubanga awunya ne bagamba yakola kya awunya ne bamugamba nabesawo bakubomo ng'ebyo bakozesa ku bintu ng'ebyo biba nga bimulemye ebimu ebyo baleetera oba otagala kunaaba bakola n'amaanyi abitukamu byokunaaba nabadda nga enjala emuluma nga tajja kulemwa kulya ataddemu byokunaaba nga laba bajja simba nekiba nga kibaleetera obutanaaba atolaba ekireeta ekyo bana bavubuka kuva ku myaka 14 kutuuka ku myaka 20 bano tebasuula n'abantu mu nyumba naye toyinza kuba nga olina omukazi olina abaana ng'omukazi n'akukkiriza yingira mu buliri buli lunaku kuva mande kutuuka ku friday anti abamu boosaamu tuzidde olwokubiri nebasi tikibangako nabwe otuuka wakaleeti ngaobula ngaoli mukoobe noyebakaho nayo mukyala nagamba tati mwami
genderi nabe kozinga nawo mushalo nira kakake kati naye banu banga ava mu kirabu sawa mwenda gende atroza ngo bayi no bude bwa kunaba kozinga oli we jinja abe jinja de bana chogere koso amuchalwe batana wakati ndo kwesanga senga tufuna chance tufuna abantu abataka kunaba anga baje baba fana ne mibiri de wenjira bi walimo walimo ri ne bwabata nabi runako umwe kujya musiwa ei una ataka la kunaba tena chakwira tena chakwira ngoba asiba bachitana chakwira abaya manyira yumu kunaba ba abangu kundi wa mosko ya manyira yabo no bango badde bafunye timuno uno uno no bara bajaba la bafana gani misa ine mibiri bachirenge sikanja ka bakaza kunaba naye rubo kunaba kwaga naye kwa muri mbiri kugamba oloko kwa tisi somo oloko yaso bara kanu katuno nyu awe le kunaga la genda ata yee kumazi ku muri mwiti yate muri yete tena chakwira na kunaba musai kwa manyira mbiri kwa manyira nebo nobo bonga kufinya cyase ko fana tubuno namura bibuno nuri namura bije kuranga bafanaga na emibiri ya mama abana cyogere ko abalala katika kugambe nga abazimbi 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 bayina kazi ka bagamba tuna bakaba ajya kunabe bigere anabe gi ni mikono anabe ni mu maso sinsi ari obera tunabye kazeka wete bagara kunaba kikirete kwakire bagara bachenyumiriza bachenyumiriza mwatabara bagamba ah nkoye kaneyiweko weyi nanabire waka watuke wakore daba bagamba nanabi nanabi ekebire ne asala bomusenyunga butu na yeso gabulire yeso gabulire yeso gabulire Tugenda mura kusatu na ito naba kunaba. Ana gami ntino mbadenza njira mubisoto. Mwetu mikiriza njini.